Olugendo luno nga luwanvu mu nseno lwempita mu Yesu era nga nfungizizza tambule ntukeyo naye ate ekyakabi omulaba nsendasenda ne mbula ne nkuvako nekola ebyesittaza ku mavivi mpanjaga saasira omwana w'onzuno sangula mu kitabo ky'okufa onzize mu kyabalonzeko Yesu mpandiika nange linnya lyange mu kitabo ky'ekyobulamu angule tukeyo sonyi wabyensobesa tambule nga ndi mugwe otuse mu bwakabaka bwo mukwesiima saasire Yesu mpandiika nange linnya lyange mu kitabo ky'ekyobulamu angule tukeyo sonyi wabyensobesa tambule nga ndi mugwe otuse mu bwakabaka bwo mukwesiima. Oluusi nnemererwa nga ntuusa wansaaliza ng'amasanyu gampitako balansi n'enzisiba mu ndongo n'ensonga abakazi ne banjayaanira bubbiya ne mbunywa nga mazzi enjaga n'endozaako buli kikyamu ekyesittaza zenna ne nneesaba Mukama kuvumaganyiza sisaanira mu maaso go nsaasire Yesu mpandiika nange linnya lyange mu kitabo ky'ekyobulamu angule ntukeyo sonyi wabyensobesa tambule nga ndi mugwe otuuse mu bwakabaka bwo mukwesiima nsaasire Yesu mpandiika nange linnya lyange mu kitabo ky'ekyobulamu angule ntukeyo sonyi wabyensobesa tambule nga ndi mugwe otuuse mu bwakabaka bwo mukwesiima sabubi abangi ne bakusenguka kubanga nze nsaasire Yesu mpandiika nange linnya lyange mu kitabo ky'ekyobulamu angule ntukeyo sonyi wabyensobesa tambule nga ndi mugwe otuuse mu bwakabaka bwo mukwesiima nsaasire Yesu mpandiika nange linnya lyange mu kitabo ky'ekyobulamu angule ntukeyo sonyi wabyensobesa tambule nga ndi mugwe otuuse mu bwakabaka bwo mukwesiima